Getuleeta Mu Masukulumu. Alina okuteeka enkola mu kitiibwa kya Buganda kwa bajjajjaffe bagamba bwe bati. Getuleeta Mu Masukulumu. Twagala kugunjula bakulembeze badde mu layini tibedde twetaaga bubbi eddwaliro lya dispensary zijanjabira y'abantu waliyo eddagala eritaliyo miliyoni bitaano bisobola oteekayo eddagala. Getuleeta Mu Masukulumu. Ng'alina kusooka n'awuliriza gy'agenda okukyala. Tulinamu ensonga zaffe tetusobola kutegeka mu kaseera kano. Tuyimirize olukiiko. Mufti tumuyimirize. Getuleeta Mu Masukulumu.